nze wa Suleiman muli mutya mwebali nyo kubanga mtu gobelea kansubile muli bulungi nyo oluvannyuma lwa Buchaman President Museveni okulonda Buchaman nga ghetto advisor we juzi we babadde bali mu bitundu bye Katwe lunono lwaleseewo olutalo lw'ebigambo wakati w'abantu nga basatu okuli Bobi Wine Bebe Cool saako ne Catherine Kusasira buli omu nga w'endowooza ye era bekasukidde emiguwe empanvu buli omu nga wakanya ebigenda mu maaso Bobi Wine yasiimenye essira n'aga President Museveni ajja kutuuka n'okutambula ng'agooma olw'okuba ayagala okwekutyera ku bantu bo wansi n'aga nti amaze emyaka asatu nga yavuwaza bannayuganda talina kyabazimbe kiri awo ate ne bana abakibe ye Bobi Wine esigaddeko n'agamba nti wanaasigala omu ne wanaasigala n'ani bo bajja kulwala paka lwe banaavuunika entebe okusinziira ku ndowooza yaabwe aba People Power era n'alaga nti tali afraid of Buchaman okubanga yeeyunze kwani ku President Museveni kakati ate ye ku side eri kusaasira ne n'avaayo n'ayanukula Bobi Wine n'amugamba Bobi toyina ky'ogenda kukolera bannayuganda nga tokolagana mukulembeze wa ggwanga however much tomwagala however much tokizigana na biteeso bye na birowoozo bye olimu opposition yagala kutwala na ntebe ye naye toyina ky'ogenda kufuna toyina ky'ogenda kuyamba bantu bo nga tokolagana na mukulembeze omuntu yenna owawa n'owawa however much toyagala mukulembeze oba olina okukolagana naye n'amugamba ye nga Catherine Kusasira ali ready okukolera bannakampala President Museveni yamulondedde yamulonze nga advisor ku nsonga z'ebya Kampala n'abaffe wansi n'agaba omulimu gajja kukolera ddala bulungi nyo era buli muyimbi neyeetaze buli muyimbi buli muntu yeetaze okutuuka ew'omukulembeze w'eggwanga Catherine agenda mukulemberamu nolwekyo buli awulira nga yagakuba ku mukulembeze w'eggwanga munyumye mukombozi oba ofune ne kabaasa noonya Catherine waali yagambye agana teekateeka zisaako mu bitundu eby'enjawulo mube nga mufunamu akasente okuva eri omukulembeze w'eggwanga so bw'atyo mukyala Catherine Kusasira bwayongedde okuba ng'asimba essira n'abagaba bannange however much temwagala mukulu naye temwina kyakola you have to deal with the president because he is the fountain of honor ya ayina buli kimu ekyetaagisa ya ayina ekisumuluzo ekiggalawo n'ekiggulawo so n'abagaba mwena gye muli mwetereeze ayagala ensimbi ayagala okusemberera omukulu nze Catherine wendi njja kubatuusa gye mwagala okubanga mugenda bwe gutebeguli bakyagenda maaso n'okubanga basikambula omuguwa side ya NRM eriko Catherine ng'omulwanyi ne Bebe Cool ate nga side ya opposition ekulembeddwa Bugetto Gladiator ba omukulu Bobi Wine Kyagulanyi bwatu yemeridde ku side yene ya opposition okubanga bakikwasaganya tujja kwenda tulaje binagwera naye nga lotolo nwe nga lugenda okweyongera okukula nadala wakati mbo wagizi babayimbi abali ku side ya opposition isaako n'abali ku side ya government bayitirivu nnyo otalo kyajja tukyongera okulaba ebyenena n'ebigambo tukyongera okulaba abantu bangi nga bakola amawulire tukyongera okulaba abasali ddiiri okuva eno okudda eri katugenda kubeera ku kawunta n'okulinda ani ajja ani asigala ani ajja ani asigala bwe gutobe guli wane Uganda tukyatabuse butabusi politics alinga politics buli omu alabisa okubanga avudde avudde mu kuyimba abasinga bavudde mu kuyimba by the way bazembya politics ba full figure mbala ate bakyayimbirako ddala juzi yasale dilo naliko kubanga bagira President Museveni uno Buchamani kati asaze dilo agenze Kenzo ne mwamulabyako nga ayingidde mu government yeri kale tunawulira kati gye binagwera so side ya People Power tumanya ni bagenda sigaza naye kale katulabe ekidirira